nalema okufera nga ndi munaku nfere kati nga ndi CEO. Anzije wala bameka abafunanga ku CD nga tetunakola media nga bafunako ku CD. Wawulirako nga ntunda CD z'enjiri? Kasente kange kono obulamu bwange nja kinvestinga mu njiri. Siina kyentunda kasita kibeera product ya njiri, kasita kibeera mu church tekiba kyakutunda. Abaweereza mwasuze enjala nga munywa soda temumala. Temubalinze ne mukoowa. Kati musula mwetegese nga mugambe kyatujja kunywa soda. Kale abantu mbawe bubiri busatu kamu bubiri omuntu nga bw'aba yagadde mubawe soda. Why not? Tumugabe nga balaba ate nkya bagambe twamutunzi. Abantu bateekeddwa okufanga ku bizibu byabwe. Buli nnyumba erina ebizibu byayo. Eryokanga n'etonnya. Ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo. Eri abampandikako nga simulowoozanga nako. Nga tali mu birowoozo byange mu bubi oba mu bulungi, nga tali mu birowoozo byange. Naye nga yali eyampalana. Mugenda kulaba ababadde waggulu nga bawanukayo. Eno ekkanisa buli anagyesimbamu ajja ggwa. Buli anagisimira obunnya ajja kubugwamu. Bye batwagaliza yessaala yaffe bibatuukeko balabe ku bulungi obubirimu. Muserengete mugabireko abeeri emmanga. Waliwo abaserengeseeko eri wansi? Muserengete abantu mbawe soda. Gwe munywe lwakukkiriza, munywe ng'okkiriza ucelebratinga solot at 10. Naye ate munywera ng'okkiriza nti olwaleero ekibadde kikutawaanya nakyo kikomaawo. Yanguwako mwe abatuuka obutuusi mwanguwe soda gwawo. Watona atali wakutunda lwaki temubatemyako? Mwanguwe. Atanafuna soda wanika omukono gwo. Atanafuna soda be bali abali eri emabega. Kati muyite obuyisi muserengete kubali emabega. Bano mwaba wadde obubiri obusatu. Otwalire n'abazzukulu kale tewali buzibu. Kale twalira n'abazzukulu. Bana tuli kuyoleke. Mutambuze soda. Waliwo ababadde bamudibetinga ku bamulabye nga tumusabira ne batukola bu captions. Busoda Awonya Awonya ebikubuuka ebigalanga enjoka endigirigi ensaanuusi. Kyonna ky'obadde otawaana nakyo onywe soda kiwone mu linnya lya Yesu. Gamba nti amiina. Kale wanika akasoda kako tutoosinge. Tosooka otoosinge nange. Wanika ecupa buli alina. Oba ofunye 3 era wanika 3 tewali buzibu. Wanika tutoosinge. Kulwa soloti ati 10. Kulwa soloti ati 10. Kulwa soloti ati 10. Wanika bulungi nawereka. Kulwa soloti ati 10. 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 Kale bonga neibawo so tosinga neibawo. Tosinga neibawo. Tosinga neibawo. Mbalinze nese kubalinda. Mbalinze nese kubalinda. Sunday service ye malegobe mu kibya. Sunday service jangu tulopa yatula ku promotion yo gwe noli okobera mu company ngolinga ekishimula buli ajja gwe gwasimulira ko nayingira company nafuuka manager.
setaani n'akwerippako omuntu n'akusiranya paka nga bamanyi nti olina obusobozi naye gwe ne bagamba nti obusobozi bwe buwa abalala training oyo buli gw'otreyininga yafuuka boosi wo. Sunday service tubalinze ketonyeke gwake jangu tukowole Katonda alina ebirowoozo ebirungi ku future yaffe so si bya bubi. Jeremiah 29:11, 12 and 13. Teri kintu kibi nga kumanya akulowoleza bulungi ate n'otamunoonya. Nkiddemu, teri kintu kibi nga kumanya akulowoleza bulungi n'otomuwa budde, wabula obudde bwo ne bwonoonekera mu bakulowoleza obubi.